Tulina aba officers bana mu kikomera olwokugamba nti babulanganya sente za revolving parish circles zagira wamu neza PDM, naye ne bazikozesa ebirala ebitasaana. Wabadde meeting eyatuuliddwa wa RDC ne officials abavudde mu secretariat, nekizuulibwa nti sente bazibulanganya ku mirimu etasaana, ne babakwasa poliisi esobole kubuliriza kulaba kiki ekyaliwo. Bana bali mukomera wenjogerera, ababiri tibaliiwo, tebanakwatibwa, naye ngaemisango emirala gyonna baloolezebwamu kubanga bazibulanganya. N'olwekyo tujja kunoonyereza, kyetunazuula mu kunoonyereza kwaffe kyekinatuwa kiki kyetujja kukola.